Mulinya lya paati linne lya mwana nelya mwe mutukirivu amina enema mukama fezu kristo okwagala kwa katonda nokusechimu kwa mwe mutukirivu bibere na mwe mwena panange mbaniriza nnyo mukwebulya kwa fokolwa lero kunakulo mukama luno olwo kubiri oba sande yo kubiri mbuddo bwa matuuka panange twesimye nnyo omukama atwadde kirabe kyobulamu omukama ayogera ko je tuli onakulo luno tusobola okulujja mu makuru olwale nakuza omwezi ziri kumi, omwezi ogwa Ntenvu, omwezi ogwa Desemba, mwaka 2023. Kino kye kigambo ky'omukama kyatuwadde, nga tuli mbuddo bw'okuteekateeka amatuuka g'omwana we, mukama waffe Yesu Kristo. Essomo erisooka livudde mu kitabo kya Isaaya omulanzi, omutwe ogwa 40, olunyiriri olusooka okutuuka ku lw'okutaano, ate n'olw'omwenda okutuuka ku lw'ekkumi n'olumu. Gumya abantu bange, bagumye Katonda wa majibu agamba. Byogamba Yerusalemu bimutuke ku mitima. Mukoole omugambe nti obwo kufa binabuwedde ekibi kye kiddabiriziddwa. Mu mikono gy'omukama afunyeeyo ekibonerezo kya mirundi ebiri olw'emisango gye gyonna. Eddoboozi lirekaana nti muteeketeeke mu ddungu ekkubo ly'omukama mwasanjala aterezebwe Katonda waffe mwana ayita ng'akutula eddungu. Buli kawonvu kajjuzibwe, buli lusozi na buli kasozi biseetere. Olwo ebiyinjayinja bifuuke museetwe, n'emigongo gy'ensozi gifuuke biko. Olwo ekitiibwa ky'omukama kiryoke kirabike, abantu bajja kukiraba kuba akamwa k'omukama ke koogedde. Yambuka ku lusozi oluwanvu, gwe aleeta Siyoni amawulire agasanyusa. Leekaana, leka kutya. Gambe ebibuga bya Yuda nti Katonda wamwe uno, uno omukama Katonda ajja n'obuyinza, omukono gwe byonna gubifuga, empeera y'okuwangula kwe ali nayo, bendera ze ez'obuwanguzi zonna zimukulemberamu. Ali ng'omusumba aliisa endiga ze, obuligo obuto n'abukunganyiza mu mikono gye n'abuteeka ati ku kifuba kye. Ezibuzeewo n'aziwondera gye ziwummulira. Ebyo omukama yabyogera, Katonda yeebale. Katwebulye ne Zabbuli 84 okuva ku lunyiriri olw'omwenda abba okutuuka ku lw'ekkumi, 11 okutuuka ku lw'12 ne 13 okutuuka ku lw'14. Ekiddibwamu kigamba, ayi mukama tujirire ekisa era tulokole. Ayi mukama tujirire ekisa era tulokole. Essomo ery'okubiri, tulinde eggulu epya n'ensi empya. Bye tusoma mu bbaluwa ey'okubiri eya Peetero omutume, omutwe ogw'okusatu, olunyiriri olw'omunaana okutuuka ku lw'ekkumi n'ennya. Baseruganda, waliwo ekigambo kikino kimu kye mutasaanye kwerabira. Ew'omukama olunaku lumu luli ng'emyaka olukumi, emyaka olukumi giri ng'olunaku olumu. Omukama bw'asuubiza talwa kutuukiriza ky'asuubiza. Ng'abamu bwe bamuvunaana nti aludde, akyalindalindako olw'okubeera mmwe. Tayagala wabeewo bazikirira, wabula ayagala bonna beenenye. Lwo olunaku lw'omukama lulijja ng'omubbi, ku olwo eggulu liriggwaawo mu kukoonagana, ebintu ebirala ne bisaanuuka olw'ebbugumu, ensi ne byonna ebyakolerwamu bigenda kujja. Oba byonna bino birisebengerera mmwe abantu, tekibagwanidde kuyisa ng'abatuukirivu nga mwegayirira, nga mulinda mutyo ne mwangu yaako okutuuka kw'olunaku lw'omukama, eggulu lwe liryaka ne lisebengerera n'ebiri mu nsi, ebbugumu ly'omuliro ne libigwereza. Tulinda ggulu pya na nsi mpya omuli obutuufu nga bwe yatusuubiza. Baseruganda, nga bwe mulinda mutyo, mufuba basange mu ddembe nga temuliiko bbala na kamogo. Ebyo omukama yabyogera, Katonda yeebale. Evanjiri evudde mu Maliko omutwe ogusooka, olunyiriri olusooka okutuuka ku lw'omunaana. Amatandika g'amawulire agasanyusa aga Yesu Kristo omwana wa Katonda. Nga bwe kyawandiikibwa mu Isaaya omulanzi nti ntumye omubaka wange mu maaso go
okutereze kubulyo edobozi lyoyo alangirira muddungu nti mulongose kubulyo mukama mulungamye enguudo ze. Yohana yabeeranga muddungu ng'abatiza ng'ayigiriza batisimu ey'okubonerera ebibi biryoke bisonyiibwe. Ab'omu Buyudaaya bonna n'ab'omu Yerusaalemu baagendanga gy'ali n'ababatiza mu mugga Yoludaani nga baatula ebibi byabwe. Yohana yayambalanga ekyambalo eky'ebyoya by'eŋŋamiya ne yeesiba olukoba mu kiwato. Emmere ye zaabanga nzige n'omubisi gw'enjuki ogw'omubibira. Bwe yayigirizanga yagambanga nti ansinga obuyinza yajja okunzirira, sisaanira na kufukamira kumunaanuula ngatto. Nze mbabatiza na mazzi, naye oyo alibabatiza na Mwoyo Mutuukirivu. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristu wano bikomye. Ayi Kristu ogulumizibwe. Bannange muwulidde ekigambo ekiwoomerevu kino ng'omubisi gw'enjuki. Omukama mu budde buno obw'amatuuka akyatugamba ekintu kimu, omulamwa gumu bannange tugukwate, kulongoosa kkubo, ekkubo ery'omukama. Era bw'owuliriza amasomo gano gonna kyekyo omukama kyayogerako. Kati olwaleero nga tuwulidde ekigambo ng'ekyo, twongere okubeera nga tuggulawo emitima gyaffe Katonda ayogerako gye tuli, naye nga naffe muli bwe twebuuza okulongoosa ekkubo tulirongoosezza tutya? Ooluganda tuula tuwaye, wadde nga tuula tuwaye, bw'ovaawo akwetisa nju. Naye mbasaba ab'oluganda baagala tukkalire twebuulirire Katonda ayogerako gye tuli. Olwaleero tufunye omukisa ogutagambika, era bannange Omuganda agamba tewa omukisa nkukunyi esanga waalire nga yeebaka. Naffe ekigambo kya Katonda kiikino tukifunye, ayogerako gye tuli ate nga tetugenda gamba nno tumusasula, wabula ye amanyi bulungi nnyo nti buli budde atuddiza n'ayogerako gye tuli n'atulyowa emyoyo. Kale nno twesiimye nnyo, twesuneko kubanga Omukama atwagala nnyo. Atugamba kwetegeka ebbanga lyonna, wiiki ennyezi tuweebwa kwetegeka. Naye abooluganda baagalwa, ekigambo eky'okwetegeka kivudde bulungi nnyo mu ssomo erisoose. Manya essomo erisoose lino libadde litulaga bulungi nnyo abaana ba Katonda ba Isirayiri nga bali e Babilooni mu buwanganguse, ennaku ebayonka butaaba, bannange ge bakaba ge bakomba basula bakukunadde nga lumonde mu kikata. Katonda yayita mu Isaaya n'abagamba bannange mugume, kakati mugume. Mugume kubanga nze njogera, nze Mukama nze njogera. Yerusaalemu tereera, mugume. Obudde obw'okufa biina buwedde, ekibi kyo kiddaabiriziddwa. Mu mikono gy'Omukama ofunye ebibonerezo kya mirundi ebiri olw'emisango gyo gyonna. Eddoboozi lireekaana nti muteeketeeke muddungwe kkubo ly'Omukama, mwasanjala aterezebwe. Katonda waffe mwana ayita ng'akutula eddungu, buli kawonvu kajjuzibwe. Bannange olwo ebigambo bino Omukama ali amaze okubalaga nti obudde obw'okubeera nga bategana buwedde. Kakati agenda kuleeta emirembe, bo beetaaga bwetezi kwetegeka. Emirembe gigenda kujja gitya ng'omwana wa Katonda azze mu nsi? Ekyo kye yali agezaako okubalaga. Olwaleero twesiimye, bano baakikola mu ngeri yaabwe ng'Omukama abagamba nti buli kawonvu kajjuzibwe, okwo nno kwetegeka. Buli lusozi na buli kasozi biseeteere, olwo ebiyinjayinja bifuuke museetwe, n'emigongo gy'ensozi gifuuke bikko, olwo ekitiibwa ky'Omukama kiryoke kirabike, abantu bajja kukiraba kuba akamwa k'Omukama ke koogedde. Katonda ayogera bw'ati ng'ayita mu Isaaya, ng'akimanyi si mulimba nga jjembe eriva ebuzizi n'erigamba nva buvuma. Yali waakutuukiriza bino byonna yabyogera ng'akimanyi nti bw'anaamala okubakomyawo mu nsi yaabwe ne bamala okutereera obulungi, agenda kubeera nga ye kennyini obudde butuuka afuuke omuntu alyoke ajje mu ffe. Kakati olwo nga oyazze okununula ensi si w'Abayudaaya bokka, wabula yazze ng'omugatta, azze ng'akabonero ak'obwegasi okulaba nti eggwanga lyonna, ensi yonna Katonda agifudde eggwanga limu. Olwaleero bw'agamba nno tuseeteeze obutunnumba tukole tutya, mwasanjala aterezebwe, akawonvu kajjuzibwe, agezaako kugamba nze nammwe tulongoose emitima gyaffe. Emitima egikyalimu enge, egikyalimu efutwa, egikyalimu obubbi, egikyalimu obulimba, egikyalimu obukuusa, egikyalimu obulogo, egikyalimu obutaagaliza, egyo emitima tegisaanye kubeera nga gyaniriza Omukama. Kati Omukama kino kyagezaako okutegeeza, kubanga abooluganda baagalwa, kino ekigambo ky'Omukama eky'olwaleero si bwomi bwa nswa, n'atalya mutima agulira muli. Twesuneko tuli ba mukisa ng'aliibwa engo, Omuganda agamba ova mu lubuto ate n'odda mu lubuto. Twesiimye nnyo Katonda atuwadde okuwulira ku bigambo nga bino, tutegeere ky'ategeeza.
bali yali nyanga agala betereze akaye naffe erola banga gwe mulamwa gwe gumu ne muvanjiri era oli abadde Isaya kakati ate wano omulanzi Yohana Batista era naye ngali ku mulamwa gwe gumu abantu betereze tewali okwetereza kusinga kubonerera chovola baye Yohana Batista agambye mubonerere era abantu babonereranga ne bagenda jali nababatiza batisimu ya Yohana yali akubonerera kakati bagendanga jali nababatiza naye nga bagamba kimu wali wanzirira anvaka enyuma sisala nakutama kunanulanga toze oyo ajja kubatiza na moyo mutukirivu nze mbabatiza na mazzi olaba na wano waliwo ekyokuyiga bannange mukama waffe asigala mukama waffe Yohana Batista tumuyigireko yali badde yeteka walaba nga akajonjo uwo mukama yamukozesa abantu ne bategeera nti mulanzi nga tewali akibuusabuusa naye yategeera nti ye talina bwali nakkiriza Yesu ayitimuke yafeebe era n'akyogera bulungi nnyo nti nze sisanye nakutama kunanula ngatto ze obwetwazo bwe yaweerereza Yohana Batista n'akola bulungi omulimu abantu ne beenenya abantu ne babonerera eddoboozi lireekaana mu ddungu nti mulongoose kkubo ly'omukama mulongoose kkubo ly'omukama olwaliro mukama naffe ayongera okutugamba tulongoose kkubo eryo nga bwe mbagambye tewaliwo kulongoosa kusinga kubonerera emize tugisuula eri ebbali kugamba ekibitu kyegobeko nga semukuto bweyegoba ku bali b'amayenje abantu abadde bali mu kulekana obulekanyi nga tulina kye tukola tubeeko kye tukola okulindira Kristo yajja twetereeze Katonda ayagala atusange nga tuli balungi nga tulina kugamba ekifo ekyenjawulo kye tumuwadde emitima gyaffe kyategeeza ku kulongoosa okuseteza obutunumba omwasanjala okumutereeza ffe kulaba ng'emitima gyaffe tujjamu kakikya yenna oluganda wetegese kukuza Christmas ng'omutima gukyalimu ebyo byonna omukama agambye tulongoose tewali kulongoosa kusingako kwa mwoyo aho nno bwe tunaabonerera Katonda n'alaba nga wamaddala tumwetegekedde ekyo kijja kuba kirungi ekyo kijja kuba kirungi olwo tujja kuba tutambulira mu kwagalana kubanga naye yennyini ajja mu nsi kwagala kwe kwamuleeta olw'okwagala ffe abantu aboonoonyi kakati nno twagalane nga mikono anti buli gumu gunaaza gunnaago munnange tubeere nga tutambulire wamu nga tuli bamuliraano ng'ebyalo kyamagana n'eddegeya tubeere nga tuli bamuliraano okukirako ebizinga buvu ne lulamba tutambulire wamu mu kwagalana nga tukola ebyo ebiraga nti Kristo oyo tumusinkana mu bannaffe bannange tutambulire mu kkubo ery'obutuukirivu Katonda kyayagala tuve kuddamu kukekkera ng'oli bwe bagamba ow'ekirevu asaba essubi tibannaye mumpe essubi nkuma omuliro mubadde mutya batampa ssubi tebamugamba ate eryo eriri ku mimwa tuve mu kukekkera ng'oli ow'ekiwalaata agamba bannange ekintu alaka abana sikiraba nebamugamba waye sooka onoonyereze ki ekyatwala enviiri okimanyi bannange Katonda ayagala tuve mu kubeera nalukoola abeera mu bibira nga amayumba gajja ekyokola tukitegedde tuzitukiremu nga yategwa ogw'ekyayi ewiiki nnya zituweebwa twetegeke tutambulire mu ssuubi tutambulire mu kwagala tutambulire mu kukkiriza kugamba tutambulire mu mirembe naye kijja kuba kya nnaku nnyo ng'era tumaliriza bulungi nnyo wiiki ennya ne tuyingira mu budde bw'amazaalibwa ng'era tetwetegese Yesu Kristo oyo tumwetegekere nga batujjukira ku kujja kwe okwasooka tusiima Katonda oyo yatwagala n'ajja mu nsi asobola okutununula kigambo kikulu nnyo ate n'atakoma okwo n'atukakasa nti kakati omulimu gw'agumaze agenda kusigalawo mu ngeri ya kyamagero masakalamentu ne mu kigambo naye tulindira okujja kwe okwokubiri okwo kwenjagala ng'owooluganda okwebuulirako owulire n'ennyiike mu mutima olw'okubeera nti emirundi mingi tetufaayo ng'ate tumanyi bulungi tujja kufa naye ng'ate tetumanyi ddi lwe tunaafa kyokka ate ne tusigala nga tulangazze okukira yakasibira embaale tube kalifandikasanga omukalo olwaliro omukama agamba twetegeke awo nno ye Pawulo atuwadde gaabuwa Petero atuwadde gaabuwa empogole gawa mususi n'atugamba tulinde eggulu eppya n'ensi empya ensi empya Yesu Kristo yagireeta nga ye kennyini atandika obwakabaka mu ffe eyo y'ensi empya abantu mwe bafunira ekisonyiwo abantu bafunira okubeera nga abagavu b'amatu gagguka abazibe b'amaaso gazibuka fena fena tutambulira mu kkowe eryo eri abantu Katonda banunudde be yeebonanyizza abantu Katonda bayagadde bagabane ku birungi by'omwana we eyajja tufuna obulamu ate tubufunira ddala mu bujjuvu kale n'owooluganda gwampuliriza Petero ng'ayogera atugambye atya
atugambe ekigambo kye kino kimu ekikulu, n'atugambe ew'omukama olunaku lumu lulinga emyaka olukumi, ate n'emyaka olukumi giringa olunaku olumu. Omukama bw'asuubiza talwa kutuukiriza ky'asuubizizza, ng'abamu bwe bamuvunaana nti aludde akyalindalindako olw'okubeera mmwe, tayagala wabeewo bazikirira wabula ayagala bonna beenenye. Lwo lunaku lw'omukama lulijja ng'omubbi, ku olwo eggulu liriggwaawo mu kukoonagana, ebintu ebirala ne bisaanuuka olw'ebbugumu, ensi na byonna ebyakolerwamu bigenda kujja, oba byonna bino birisebengerera. Mmwe abantu tekibagwanidde kuyisa ng'abatuukirivu nga mwegayirira. Tutuuse ku mulamwa ogw'okwegayirira. Bwe tuba nga tuli mu miteeru gy'ensi wano, emisalaba giringa emisalaba, embeera ekalubye, bivudde embawo yotera bigenze gonja jajjira, buli muntu alina ebimutawanya bingi, batugambye twegayirire, kubanga embeera bw'ekaluba tulina okubeera nga ffe twekwata ku Katonda oyo akakanya buli muyaga guli ku nnyanja kutusaabalira. Katonda oyo musukulumu, gwe tulina okukwasa ebyo bye twagala okukola mu busukulumu, naffe atufuula basukulumu. Kati agambye ewuwe emyaka lukumi giringa olunaku lumu, ayi n'olunaku olumu giringa emyaka lukumi, kitegeeza ki? Gwe buli kyonna kyonna ky'osuubira okukolamu ng'okozesa amagezi ga nsi, ekyo kigenda kuzimbirira kikulemerere. Naye tulina kikozesa n'amagezi ga Bwakatonda, nga tumuguliddeyo emitima n'atulambika olwa Mwoyo we oyasula mu ffe, oyo atulambika tusobole okutegeera by'ayagala tukole, n'okujja obuzzaoko omwana we ku nsi. Bwe tuba nga tukutunuulidde mu ngeri ya lusaagiriro, tetukitaddeeko mulaka, kyangu nnyo okwerabira ekinyusi eky'okulongoosa ekkubo. Awo nno emitima gyaffe ne tulemu okugiteekateeka, ate ne tufundikira nga tukifuwa tukizza munda, ng'oli akabiri ddiba ly'enjuba nti lyange nga litobye ennenge. Katonda tumuwe omwagaanya akole mu ffe, ekitiibwa kye kyeyoleke nga kyeyolekera mu bikolwa byaffe. Batugambye owazabuli agambye, ayi Mukama tujiire ekisera tulokole, Omukama atule azze kutujirira kisa, kubanga ekyamuleeta ng'ayita mwana we kwe kulaba nga ffenna tusaasirwa tusobole okulokolwa, eggulu libeere lyaffe nga lituli mu ttaanu anti ekkumi linyweza mpaawo. Awo nno nga twebulira ku kigambo kino, bannange kigambo kya Mwoyo, naye bakubeera mmere, atwali mugambye nti otulabye eri olubuto anti atakuzaala akulaba mu mutwe olwaba kutikka kizito. Naye Omukama kino kyatukoledde okutubuulira ku bukulu obw'okulongoosa ekkubo lye, atuyambye tusobole okubeera nga munnange olunaku terutugwira nga mubbi, nga Peetero bw'atugambye olunaku olwo lutusange nga twetegese kyavudde afunikira nga gaabaseruganda, nga bwe mulinda mutyo mufube abasange mu ddembe, nga temuliiko bbala na kamogo. Oluganda tokkiriza kuleka kamogo konna mutima gwo. Katonda tumulage nti tuyaayaanira okulokolwa kwaffe, nkwatirako tebufuuka bumbowa. Katonda bw'azannya ekitundu kye, naffe tuzannye ekyaffe. Tumukkiriza akole mu ffe, tumugulirewo emitima gyaffe. Otuwulira eddoboozi lye ng'agamba mulongoose, tuleme kugugubya mitima gyaffe. Kale nno nga bali bwe baateekateeka, Katonda n'alyoka abanunula n'abajja mu busibe, naffe nno bwetu bwe tweteekateeka, kubanga omwana we gwe yabasuubiza bw'atyo yatuuka, ensi n'agizza buggya, naffe bw'atyo n'atuggya mu kizikiza ekya Sitaani. Kakati tuliisa buti, munnange tusambira nnyuma nga jjanzi, tubuusa kumunga ku nguvu, kubanga tulina omunene nga ye Mukama waffe Yesu Kristu, oyo eyajja tufune obulamu ate tubufune ddala mu bujjuvu. N'olwekyo bw'agamba nti twetegekere okujja kwe, tuleme kulangajja, tutandikirewo bukaajumba n'abusereka akeera. Oluganda, ennindi za meza semitego, linda kigwe yafumita mukira, togamba nti ya wiiki nnya eza adventi yabudde bukyali, twakasonjolako emu, bannange eno yaakubiri, n'ezijja zigenda kuyitawo bwe tunaba tetwetegese, era bwe tujja okugenda tuviiremu awo nga nnambiri wababula emmamba, ekintu ekitajja kuba kirungi. Leka twetegekere Omukama, wamma ddala tugwanire okubeera nga tukuza olunaku lw'amazaalibwa g'Omukama nga tusaanidde, n'ebirungi Omukama by'atuleetedde byonna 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 tubifune. Katonda nawe bw'ettendo n'ekitiibwa. Ayi Mukama, tujirire ekisa era tulokole. Nze Reverend Father Godfrey Katose Mwogerere, okuva mu kigo kya Trinity Omutuukirivu Kamwokya, nga mbagaliza wiiki ennungi, nga tulongoose ku buli Omukama nga twetegeka. Omukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuweereza buli kantu, Patiri ne Mwana ne Mwoyo Mutuukirivu gubakeko, gusigale nammwe emirembe gyonna. Mweraba.